Batayi mwangu wenzijjudde Kiryowa enze kennyini abatadde ku bunkenke olwaleero bwe mbagasa obwongo nti nga n'omukisa gwe nfunye okudda nga zinkubira endoolo gonyomidde nange wabula kangukozesa obbabikira mange nabitaka yafe ebiro ebyo oyo yawummula naye nze akyalya nina okupanga ennyo bwe nsomesa abaana bange obwongo kambukozese noonye nga biki bye mwetaaga mbibawe nga bwe ntyera wensoboledde wewano sifudde kukukerewa better late than never. Mumpagire mbayimbira obuyimba obw'amakulu obuyigiriza ate obuwomerevu. Ndowooza mukisiimye nammwe ekyo. Musooke mundaga okusiima kwammwe ndyoke nsumulula oluwombo. Olugero lwasikusooka nezitakuva nyuma lunyuma mu ssaawa ng'eno kubanga bwe musanyusa ate nange ne mpulira ebinsunansuna mbunya omukwano nzena saasira ababadde beefunyiridde ku kunnemya okuwaguza ddiiru eyiise naye kale mbasonyiye olw'okuba temwamanya mukisa gwa ssebo gwe yampanze. Mikwano gyange giweze era okwo kwe ŋŋumidde ndiziikibwa temukitiibwa nnyo munziika nga maggwa kasanda okukyamira emyanzi eyo yewaffe nanti era eyo gye naganzika oluwanga lwa kitange George William Kayonjo lwafa. Ennyimba zange muzisuzangako zibabeesebeeseeko mu masanja ku olwo. Abaana bange mubakuuma bulungi nga nze bwe munkuumye alonze nsiimye. Ono nnoko omulabe bw'atidde alowooze nti nafa nkya ekyo nedda bambi. Ekyokulama si kibi kubanga ne bw'oba oli wangaala otya olina okufeera. Teeka eri buli kitonde mu nsi n'omutemu okimanyi bwafa naye nalaga be yatta gye bagenda n'omusawo omulungi n'afa nga tasobola yadde nakwetaasa. Ebyenfa ya Lulenti n'amaziika g'embireso olwaleero mumanye bwe byagenda. Lulenti yali munyi wa mukago nga nkola naye muleerwe Kampala mwe twali. Olumbe lwamutujjako mu ngeri y'olusago omusujja gwa nsiri gwe gwamutta nga tannafa nno twafuba nnyo nnyo tugulwanyisa okuguwonya omusujja gwagaana. Motoka twagipangisa okumutwala mu ddwaliro e Mulago ezo sente zaafa. Baamuwa ekitanda n'amazzi ekyupa baagimusaako naye nga waapi agenda okukutuka nga tewali sirinje netuyambe nemujjulula awo so nga yatulamira okumuziika eruweero nga nze bwe nkoze okusooka wali maliko kwe kweyazika akagaali kasewajjuba lule twali bweruweero. Omulambo gufulumye Mulago twabba mu bbena nti omusawo yali atubanja. Busente bwe nali nabwo twagulamu kikunta netumuzinga era tewasigala tukula ebyamufuulule nti ono mukasana akememula ku olwo olugendo lwa mayiro 5 betu naye nga tulina okutuuka. The Greater Sound Studios. Twasawula ngere obudde bwagenda okuwungeera nga tuli wala nno nnyo kuba enjuba yagwerayo kalule nga tumukubya amabega okumanya nga twesaawa wabula ng'enjala olwo kyetukola sirina na bwenja kinyumya naye ekiteebe ennyonta bwe yatuma nga tukyama kunayikondo bwe tutya okunywa ku mazzi naye obudde bwe buziba enkuba kwe kutandika okweswanta naye okutonnya eggulu lyanyinyibala n'enzikiza naye ate nekwata nnyo nga gyebawendudde. Yatandika okutonnyako, ffe nno tetujeggame, n'etukuba nga bwe tugenda. Embuyaga yatandika n'omuziro omusufu, ko Maliko ntya lw'otujeggame. Twakyama we twalaba light mu mpatanya z'oluggi. Awo nga we twali mu luggya mwalimu omuti, okwo nno kwe twesigamya akagaali n'omufuulule nti ono. Kukkulira abantu ekiro nakyonna kikomye, olwo nenkimanya bwe kiba ekibi ennyo. Maliko bwe yakonkona, nnyinimu n'amuggulira watalina kubuuza nti naani. Bw'agenda okuyingira, baali bali ku kyeggulo, ne bamugamba, "Naawe tuloolye." Ko ye nno, "Wabweru ndeseeyo munnange n'ebintu ate ebiri ku ggaali." Nyinimu kwe kutusaba ebintu tubiyingize, tusembere nabo ku mmeeza. Maliko kwe kumuyita akkiriza okufuluma, gyanyamba okusitula eno. Tuba tuyingiza tutyo, omulambo gwansumatuka ne gugenda olwo gwekataawo nga katemba yali awo. Omulambo omuwanvu mu nnyumba eyawaka we twakyama, kugambye kyayitirira enduulu n'emiranga n'okusattira abali mu nnyumba. Nyinimu yampita muno, nassaako kakokola yeetaasa omufuulule nti abakazi nga badduka n'abaana bonna, okwo twasigala ffe tugasimbaganye. Maliko bwe mmubuuza kiki kye tuba tukolako, ye nti omufu agabudde. Tudda ku mmere nga tweriira enkoko ya nnyinimu, temwasigala n'ebyennyanja by'abakyala twabirya cwe, nga nkulabira omufuulule nti ono. Enkuba weesammukira nga naffe tumaze okulya, nga tugwa mu ddene butaate. Twagenda bwe tuseka nga tutema obukule n'okwewuunya omufuulule nti kuba enjala yatuluma n'omutima gumu, naye eraba empona gye twagiwona. Twatuuka eruweero ng'olwo bugenda okukya buti, ne twebasaamu ku bukoowu ne tuziika lulenti, nga n'abataka abasanyufu olw'omutima guli gwe twayolesa. Naye ng'ekitiisa omufu ye kyeki? Ndabye nammwe ensiseeba ku ttaate. Ze nali kale sitya lulenti, yali mukwano gwange ow'omunda. Wabula ate tetwaddayo okulambula mikwano gyaffe ab'emmere wali we twakyama, oba badda oba tebaddanga. Batuyita baseza nti ku olwo akiraamo kyamufuulule nti ono. Bwe tuba n'ekye tujjamu okuyiga ku mufu ono, ŋŋamba Lulenti eyalaama bw'atyo, ebintu ebitulamirwa tusaana tubikwate bukususse, bate tubituusenga. Abantu abawakanya abafu bye babalamira bafuna n'ebizibu bingi, bangi babonyebonye, talina kyakola nekimulamira okusinga lwebyo. Bwe bubenje enkumu obwo bw'owulira kubava okuziika bungi bujja lwebyo, nanti omuntu n'abalamira okumuziika ebuwate n'okyusa omulaze busimbi. Zemmoroka ezigwa ne zeefuula okubulaba n'awonawo okugjako omufu yekka. So bambi bw'otuukiriza omufu bye yakulamira, yeebaka muyonjo gy'oli ebizibu.